Newell ijja kuba ya debate ya part of the subject tonight naye ensonga z'abannaddiini ab'enjawulo abatandise okukwata obuzindaalo ne badda ku bituuti sinza okubeera nti si kyakatandika naye mu Kaluwano we tuli mu campaigns abamu bavudde ne bakasa nti President Yoweri Kaguta Museveni yakira ku balala abamu okusinga ddala ab'e Masaka n'aga nti omuvubuka ono Omutuba Kyagulanyi Ssentamu mutabani wo yagwanda otwala Entebbe mu maaso. Ebigambo bya bannaddiini ng'abo bitegeeza ki mu kaseera kano era bitwala bw'eggwanga? Ekiseera kino si kiseera kya kuzannya. Bayibuli bannaddiini ebawa mandate oba bannaddiini bonna ebyawandiikibwa bituwa mandate. Yimirira n'abanafu, yogerera abatalina ddoboozi, lwanirira abanyigirizibwa. Munnaddiini atasobola kukola ekyo tabeera bwafi kubeera munnaddiini. Okay. Engero essuula eya 31 onyola 8 okukka wansi awo wenzija ekyawandiikibwa ekyo. Yimirira n'abanafu, yogerera abatalina ddoboozi, lwanirira abanyigirizibwa. Munnaddiini it's a mandate. Emyaka gizze nga gyetooloola nga bannayuganda balina bye beetaaga naye ng'ekyamazima tebasobola kubifuna. Bw'otunulira health sector nvundu, bw'otunulira economy nfu, bw'otunulira justice system eyo the privileged few be bafuna justice, bw'otunulira security abamu balina security abalala bafacinga insecurity, nga n'obulamu teweetaaga mulamuzi gamba nti ofe naye omusajja asika trigger ey'emmundu n'akujja mu bulamu bw'ensi eno n'agamba nti oba kiba kibe. Tulaba criminality with impunity, tulaba obumenyi bw'amateeka ng'ate oli amenya etteeka agamba ate munaakola ki, ate onookola ki. That impunity eriwo. Munnaddiini yenna ategeera ateekwa okuyimirira, era bw'abanga alina oludda lwatutte nyinza obutamunenya olw'ensonga it's too much. Tetuli nti tuli mu byobufuzi nga tewali nsonga, naye tugenda mu kalulu nga waliwo ensonga. Abanyigirizibwa bangi, abasibibwa obwemagi nga balangibwa obwemagi bangi, abaavuwaziddwa bangi, abakugirwa bangi, abattiddwa nabo bangi. Ate nga tulina ekisuubizo tyeno fundamental change not a mere change of God. Bwe ba fundamental change nga yajja naye nga tetulabawo njawulo wakati weekiriwo n'ekyaliwo kye baatusuubiza nti kikyaddawo. Kati oteekwa kuba musiru obutayimirira kujjayo ddoboozi ng'ate oli munnaddiini. Bw'otooyogerere banafu ani anaabogerera? Bw'otooyogerere bakubibwa masasi ani anaabogerera? Bw'otooyogerere babbibwako mataka na bintu byabwe ani anaabogerera? So bannaddiini tebakola kituufu kigwani. It is long overdue. Okay. Bannaddiini basirise nnyo ng'abantu batulugunyizibwa, basirise nnyo ng'abantu basibibwa. Tebavuddeeyo kwogera bwogezi for the sake. Eri abamu abajega bo nga tebalaba njawulo wakati wakyaliwo na kye twali tusuubira, era bo tebalaba, bo bagamba nti guwalabyeko ye mwana, twatuuka twambala twebaka tulya tusinza tufera. Abo bali mu ttuluba eryo abo balina kuwaana, naye anyone sober alina okulandaga naye. Tunaakomyawo abantu okusibibwa obwereere, tunaakomyawo abantu okutulugunyizibwa, tunaakomyawo abantu okuttibwa just because tutaddewo akalulu titulonde. Ate kakati aboogera oba abavuganya abamu basibibwa, ate abagoberezi battibwa awatali nsonga for nothing. So omuntu yenna bw'atandika okubuuza tunaatuusaawa, ani anaatujuna? Buli omu alina waalaba essuubi agandi anze essuubi erirabaŋŋoona ono yajja tuleetera kyessuubi epya. So bw'abanga avuddeyo n'ayogera n'akola guidance nyinza obutamunenya. Gwennenya y'oyo alya omudidi gw'ensimbi ne yekkiriranya
ng'asula mbuliri bw'obumu n'oyo atulugunya abantu. Ngenda kujja ku debate eddako eyesimbe y'amaanyi nnyo emotoka bwe bajolekeza bagivuga abamu balowooza waba basuubira nti uyinza okubeera nga wogenda kwawula yawula endiga zaabwe tugenda okujjaawo Musumba ensonga y'abannabyabufuzi okubeera nga kati bannaddiini abasinga babakkiririzamu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mutabani wo simanyi bu video buli obubiri obuzibusa bu making rounds on social media nga omuddala agamba n'abantu nti bandigenze ne babba n'endagamuntu z'abazadde baabwe okumbali mulimu bu video mu nga bulinga obuli insightful oba obukuma omuliro mu bantu ekikolwa ekyo bannaddiini abatekinga that route oboogerako ki kyannaku nnyo nti omuntu bw'avaayo n'ateeka amazima ku mmeeza bagamba nti akuma mu bantu b'omuliro 1986 President Museveni ajja mu buyinza nga tuyita mu migemerawala gya Masasi gavuga impunity murders every now and then n'atuwa essuubi n'atugamba eno fundamental change ekyamazima tewali munnayuganda ataamuwa opportunity okuleeta fundamental change nkiddamu tewali munnayuganda ategeera ali soba alumirwa eggwanga lye alumirwa Uganda era alina Uganda at heart atawa President Museveni opportunity kutereeza ggwanga nga bwe yatusuubiza okulwanyisa enguzi obubbi kati myaka 35 obubbi enguzi be baana baliwo bagirya misana babba misana bagaggawadde bakoze eki terina abakwatako ndoza waliwo ne territories baga nti ebyo byabwe nolaba olinaga nti ono yasupplyinga oxygen mu Uganda yonna yalina tenda kyokka nga kitaawe Minister of Foreign Affairs buli kimu kyonna kiri mu mikono gyabwe kane batuka nedda naffe tukooye ffe tuliryako ne bajjajjaffe baalwanyisa obuddu nga bakuba ebikonde ne batuuka n'obbali ebisiyaga naye nga ekibalwanyisa baleme batwala mu buddu tudde ne tuba nti eggwanga kituyita source of revenue kwe kutunda bannansi mu buddu and you think a religious leader alumirwa abantu taveeyo kuyimirira kwogera nga bannayuganda batundibwa mu buddu abalala bali forced into homosexuality tiwakiri kaŋŋende neeyita omusiyazi nfune asayiramu nfune ku dola nfune ku pound nfune ku Deutschmark nfune ku Swiss franc naye nga siri wano mu geyene ey'oku nsi eyitibwa Uganda. All of these be happening ne tubeera nti Obote bwe bamubba Masasi bamujjanjabira Mulago Amini bamulongooseza Mulago naye ng'olwaliro Mulago takyasobola na kujjanjaba ate ne kitwali tusuubira nti bwe banaamulongosa ne bamuddaabiriza tunaaba tusse ekikkowo aye ne bagamba nti ate omukyalo okuzaalirayo kumpi ali $2,800,000 ekitegeeza omunkuseere bamugobyeyo. Munnaddiini alumirwa eggwanga alumirwa abantu ali supposed okwogerera abanaku ngaabo abanafu abatalina ddoboozi tayinza kusirika. President bwe yakwata obuyinza n'atusuubiza emmundu tekyaddayo kubeera mulamuzi. Ebigambo bino bannaddiini abasinga bye boogera nga saawudde mu kuba waliwo n'abo abawagira ali mu bukulembeze ono abawagira abatali mu bukulembeze tebinanga ejje bigenda kwawula yawula mu bantu mu kalulu kano. The truth is ebigambo bya bannaddiini kati si bye bireese okwawula yawula mu bantu naye ebisuubizo bya President Museveni bye yasuubiza ne bitatuukirira bireetedde abantu bangi okwekyawa. Kankubuulire, we rather speak out than keep silent. Kwabo tunaasirika obusirisi then ekyali e Rwanda kyandijja wano. President Museveni yali akakwata obuyinza ffenna twakkiriziganya tuli bannayuganda abaakulembera olutalo lw'otununula baali banyarwanda nkidemu abaakulembera olutalo lw'okutununula okutuggyako amagye g'Obote nabaki baali banyarwanda era ne tubaaniriza mu myaka egyo ejja gwawulirawo ng'Abaganda bavuma Abanyarwanda. Tudde bw'olaba obusosoze obutandise nga ne President yatuuka ku point egamba akati nze bwe mba nina ennyindo bweti nze njejjeko
kitegeeza nti waliwo ekyefumba kyetuteekwa okudiffusinga. Munnaddiini bwayimira nalaga nti bwenkola analysis overstay, ate gwe watugamba nti overstay ereesa obuzibu. You've overstayed, kyekiseera tulabe ku nkyukakyuka buli kyetwogera wano. Ku myaka gye nnina abaana benzadde tuse n'okuzzukuza mbazaalidde ku mulembe guno nfunye abazzukulu ku mulembe guno ogwa Yoweri Kaguta Museveni. Abaana tebalina kirala kye bamanyi ne batubuuza naye mwatuweerera gye emirimu giruwa nga naffe tusirise busirise tetusobola nakunnyonnyola. So mu kaseera kano abaana otuvunaana silence ti silence eduleetedde obuzibu would rather speak out. Era nze munnaddiini atasobola kuvaayo at this material time n'ayogera kambawe. Esther, mu kitabo kya Esther yalina abakyala ng'ali mubikyepere ewa Kabaka Kaswera. Hamani n'akola olukwe okutta Abayudaaya bonna. Kojja wa Esther Mulodokaayi n'agamba tuteekeddwa okuttibwa kubanga nze nagaana okuvunamira Hamani. Kwe kusalawo ne yeesiba ebibukutu, yeesize n'evvu. Esther bw'alaba kujjaawe nga yeesibye enkutu, yeesize n'evvu, n'amutumya n'amugamba mbuulire lwaki akoze ekyo. Mufunzi N'amutumira n'amugamba nti Esther tuteekeddwa okuttibwa mu mwezi gwa Purim, naye genda ewaabalo otwegayiririre. Esther n'agamba n'atumira ewa kojjaawe n'amugamba nti tekikkirizibwa omuntu yenna yenna okugenda ewa kabaka nga tafunye lukusa, n'olwekyo ku lw'obulamu bwange siyinza ngendayo. Mulodokaayi kwe kutumira Esther n'amugamba bw'oba ogaanye okugenda ewaabalo okutwegayiririra, Mukama anaatuyimusiza obulokozi okuva awalala, naye gwe n'ennyumba ya kitaawo mujja kutte. Esther bwe yawulira ebyo n'agamba nti bwekiba bwe kityo ngende musibe ennaku 3 nange ngenda kusiba ennaku 3 n'abantu bange, bwe zinaggwako n'agenda ewaabazi wadde tekiri si kya bulijjo genda nga tokoza appointment. Bwe mba nfa mufe, nze ngamba kino kyekiseera. Era abasirise babitrayinze cause, abasirise babitrayinze ensi zaabwe. Abaana muli bagamba ki? Over the years bannaddiini babadde bayimba oluyimba ogu gwewalabyeko ye mwana yatuleetera emirembe, twebaka otulo, atuwa amamotoka, atuwa amabaasa ga ssente. abamu bagamba bano bavuddeyo okwogera nabo bayinza okubeera nga balina kye banoonya oba banoonya banoonye, but let them talk. Abalala bakozi ba bikolobero. Ate munnange bwe naavaayo n'enjogera ate ye yantaasa ku bisiyaga, ate bwe naavaayo n'enjogera ate ye yantaasa bwe nabba kino n'enziba kino. So there are those, naye those genuinely nga mu conscience yaabwe balaba it is time tuleme kuddamu kukyusa bukulembeze na mundu. I think ekiruma bannaddiini kwe kuba nti over the years bazze bendoosinga omuntu, naye ate ng'omuntu tali ready kuleetawo nkyukakyuka. Kuwonya bannayuganda kukyusa bukulembeze na masasi. Olaba nti bannaddiini bavuddeyo boogere and I support them. Omuntu ayinza okay, Museveni yali muyeekera. Bwe tuba tugenda kubala mirambo gyagwa tubalemeka tumuyite Kiira. Ku mulembe gw'Obote yali akwalifyinga okuyitibwa terrorist. Ku mulembe gw'Obote yali akwalifyinga okuyitibwa Kiira. Naye yalina cause. Era tulaba we yatuusa eggwanga. Nze nagamba bwe nti and I still state ti Museveni alina contribution gy'akoze, but he has outlived his usefulness to this country. Afuuse burden, afuuse mugugu gwe tulina okwetikkula. How? Nabagamba nti akalulu is one option. Ekyokubiri kwe kumukubira ekkubo nti oba tumugamba tetujja kuvunaana byokoze bw'onoovaako kuba talina clean record.
nolwekyo ogamba nti Kyagulanyi muyaga, Kirindo naye yanywa ku njaga teyafuga America Obama teyafuga America ne Uganda aliwa Kirimani eriwo esinga okubeera prosperous. So nze nsuubira nti ezo excuses Kyagulanyi bamwogeddeko buli kimu kyonna, bagambye nti abasiyaga bamuteekamu ssente. Nalabye n'ekibaluwa ekifulootinga simanyi bamuwadde $1 million 10 nakisomye ne ngamba naye bano nabo basiru, oba okola fujjala ate gikozese magezi ate bawandikire babi tituwaddeyo bawandikidde National Unity Platform tubawadde $1 million 10 ate tuziyiziza mu babi Kyagulanyi. That is stupidity. Bwemba mukola fujjale mukole ebirala kanzije sokolindeko nze nkulembera olutalo lw'ebisiyaga mu ggwanga and I speak with authority kantune mu kamera. Kyagulanyi mbasiyazi simumanyi kinziremu ekyo. Nze nkulembera olutalo lw'ebisiyaga olw'okulwanyisa ebisiyaga mu ggwanga ampakanya aveeyo ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa March omwaka 2014 bampita Kololo okumpa omudaali olw'okulwanyisa ebisiyaga mu ggwanga n'enguzira kubanga baali bamaze okunjula eteekako amatu g'embuzi nti nawayinza Kayanja nti ali ebisiyaga ate nga nfanfe wa President Yoweri Kaguta Museveni nga Kayanja mu kugula bbuutu z'abalenzi simanya musinga. So Kyagulanyi tomumanyi mu bantu bakola bintu ebyo mu basiyazi simumanyiimu ate bwe tugamba nti abasiyazi bawagira Kyagulanyi oba bamuleese kankole statement season ayagala mpakanye kanjogere mu kamera. Number 1 bukyatandika kulwanyisa bisiyaga mu ggwanga obuzibu bwenfunye ne gavumenti yaffe eno sibutegeera kubanga abaana bangi abavaayo okuloopa babakutte. Nze kennyini ndi victim nange bankwata nga nvuddeyo okulwanirira abaana balididdwa ebisiyaga. Gavumenti yennyini n'enkijjanya ne banzigulako omusango nembeera convicted nensavinga sentence emulago community service nensasula n'akakadde kamu olw'omusango gw'essaza naye kulwanyisa bisiyaga kubanga nakwata ku mukwano gwa President Yoweri Kaguta Museveni nfanfe Robert Kayanja omuguzi wa bootu. 2 Museveni yali yegaanyi Kayanja yatula ku TV ye n'ayogera nti President Museveni yamukubira akasimu n'amugamba guma kandabe bwe nkutaasa. Owumba Lindako nawe oli mutitizi ate butitizi musumba obudde obudoloza buli awo sokolindeko njogeza authority mu mwaka 2017 gavumenti yaffe eno ekulemberwa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni atawagira bisiyaga atali sponsored by basiyazi yagula ebiseereza by'abasiyazi bya buwumbi 3 ne bijja abasiyazi bali ebisiyaga byabwe nga balina ebibayamba okuseereza. Bobi Wine yali president yabigula ministry ya health yabigula genda ministry ya health bw'otofusanga Bwino oyo tonzizanga wa ekyokusatu genda e Mulago National Referral Hospital ononye gye bayita MAPI Clinic MARPI eryo ddwaliro ly'abasiyazi liri mu ddwaliro lyaffe National Referral Hospital lirina every facility kyokka nga bamaama bazaala ne beebaka ku bitanda wali e Mulago ddwaliro ly'abakyala e Kawempe. Gavumenti kyetiitibiza abasiyazi ng'eno ndyoke mwogere talk sense muve mukuddawo okwesiriwaza kuba bagenda ne bagamba simanyi ate Kyagulanyi bwajja ajja n'abasiyazi abasiyazi bali wano bawagira gavumenti nga mwogera talk sense. Kankuleetere ki 2017 nkusaba ssebo wamala genda mu tikotero wali e Kawempe osabe register bajja kuwa record senior police officers bakuŋŋanira mu tikotero e Kawempe abasiyazi ne bajja ne babawa siyasa ow'ebisiyaga nti kaakati abasiyazi balina eddembe
bakolaki babaleke babiryenga ensonga yo etegerekese uliriza asoko lekerekera ensonga yo etegerekese government eno otegerekese wagira obeyengeri je sponsoringamu abali besiya gasebe etegerekese ensonga kwata kamera nga bakutte omusiyazi ogende ku poliisi olaba oba onomukuba ekifaananyi genda kankweki mu 2018 abasiyazi bategeka omusomo for the prosecutors of Uganda. Directorate of Public Prosecution gwali Ntebe mu hotel. Era ba prosecutors bagenda okutuuka olunaku olwasooka basoma birungi olwaddako birungi naye ku last day ne balyoka babaleetera eddembe ly'abasiyazi ne batuuka ne bagamba muyinza tumuti twita mu lukuŋŋaana luno ffe tuli supposed okuwaaba okuprosecuting ate ffe kaakati ate tutandika okulwanirira abasiyazi ekyo kikafuuwe ku mulembe guno kankwekyo Education International gimanyi mugende ku Google munoonye njagala kugenda wa meya za umba meya ajja kujja njagala okujja ekino ekintu mu ddiiro kwasaagala mu campaigning rightly n'ebino ebyokusibako omuntu amatu g'embuzi I don't want zinga kulembera olutalo lw'ebisiyaga gavumenti enyambye eki okujjako okunkijjanya now genda ku Google ononye Education International kibiina kiri international omulimu gwakyo kutumbula bisiyaga mu masomero mu education institutions na university kirwanira eddembe ly'abasiyazi era babatongoze ekibiina kino omukulu eyali akulira Uganda National Teachers Union James Twehe baamulonda okubeera board member nga representinga East Africa region tebakoma ku ekyo bwe nvaayo nembyogera nembikuba baagana omuzzaako kuba Secretary General wa Uganda National Teachers Union ko President Museveni bwaba bakuganye jangu ewange n'amuwa ekifo akulire okulwanyisa enguzi kuza mu President's office ani asinga okusembeza abasiyazi ndoza bannayuganda ekyo bannayuganda bakitegedde musumba olw'obudde Sylvia Awori omumanyi President yamulonze okukulira wealth creation tokimanyi nti alina scandal ey'ebisiyaga nti yatogaatoga akaana kawala live nga ne kamera ziraga eno neeno nebwengula nebule nebweya kati ali mu operations wealth creation how can you put such a woman there nga ddala olina value ez'obutayagala bisiyaga obubakawo bannayuganda ndoza babufunye bunnyo meya omuntu ayinza okwebuuza President Museveni yazze nnyo ng'abayita abayaya ba national emirembe tetugenda byetabamu era nga tusuubira byonna bisibuka ennaku z'omwezi 23 ebigambo byo ku nsonga y'omusumba ngenze bulijjo mbagamba nti ekiddukiro ky'abannanfuusi ekyekweko ky'abannanfuusi n'abatalina mugongo kuyimirira kwe kusaba titusabire eggwanga osabire otya eggwanga nga amasasi gavuga gwe mugamba gyakulembera okusaba oba mumusabire ate yakuba amasasi oba yalagira bakube oba yali in charge ya prevailing over all circumstances mu 2009 nze actually ekiriwo si kyewuunyi bwe kiba nti Archbishop Kazimba Mugalu bali ku stand off ne Cyprian Kizito Lwanga doctor n'abalala jukira ne Dr. Serwada ne yakyegana titeyakirimu presiding apostle Serwada naye takirimu era takimanyi kamba jjukizeeko mu 2009 twatuula mu Popol yali September the riots ezebogere mujjukira wezaatandikira ekyatutuuza nga twagala okwogera ku mirembe mu ggwanga tugikaza tutya mu kiseera ekyo waliwo peace talks e Sudan eza Kony war kati nga twagala Kony ali evasive tuba tuziza tutya tulabe nti bakola ki bakkaanya kati tuba twakatandika amasasi ne gavuga kabaka bamugambye ogende bugerere twatuula ffenna bannaddiini ne tusalawo convener yali Archbishop Cyprian Kizito Lwanga ne tumusaba ayite abantu babiri asooka kabaka ajja atunnyonnyola sayidi ye owokubiri President Yoweri Kaguta Museveni naye ajje tumbuuza akana n'akata ekyokusatu tulyoke tulaba abantu bano tubagatta tutya
emirembe gyokale. Bwe tuba tuli mu meeting yaffe akawungeezi, Dr. Cyprian Kizito Lwanga n'atugamba nti Kabaka yakkiriza okutuma Katikkiro ajje ayogere naffe. President Museveni n'atugamba nti ye yagambye tajja kujja gye tuli mu Popolo, naye ajja tusinkana ku Hotel Africana kuba gye twali tulina okumalira, n'atugamba nti yatusabye tukeere tukole bye tukola mangu tusamalizinge, then ye ku ssaawa 6 atutukeko ku Popolo, atutukeko ku Hotel Africana. Kolo twakeera ne tumaliza bye twali tulina okukola, tuli mu Popolo mu Hotel Africana, breakfast tugiridde buli kimu kyonna, tugaddewo meeting yaffe tuyinda President Yoweri Kaguta Museveni. Ssaawa 6 batugamba tannaba, 7 tannaba, 8 ajja, ssaawa 9 ajja, 10 ajja, 11 ajja, kati ziba ziwera 11 n'ayingirawo. Okubajjukizaako akatono, eggulo limu twabaga ekiwandiiko ekyo nga kiraga obutali bumativu waffe n'engeri President Yoweri Kaguta Museveni gy'avugamu eggwanga. Ekisooka yatusuubiza okuleeta emirembe, naye ng'ate ekyali kibaddewo gaali masasi okuba abeekalakaasa ku lw'Ekayunga n'okutangira Kabaka ogende Kayunga. Ekyokubiri nga tumuvunaana tumugamba atunyonyole lwaki emmundu eramula nate ng'ate yatusuubiza emmundu tekyaddamu kulamula. Ekiwandiiko kyali kigazi nga kyogera ku nguzi, kyogera ku bireetedde bannayuganda discontent obutali bumativu n'okutuuka okwekyawa ne bagamba wayi oba twekalakaasa tukole ki twekalakaasa. Ekiwandiiko ekyo bwe twakimaliza ne tukikwasa convener waffe Dr. Cyprian Kizito Lwanga yaba akisoma nga President azze. Tuli ku Hotel Africana, President ayingirawo kati olwo ekiwandiiko tumanyi Cyprian Kizito Lwanga akirina. Museveni Yoweri Kaguta Museveni buhabulwa ayingirawo. Bw'ayingirawo twisituka oluyimba lw'eggwanga luyimbibwa, atuula naffe tutuula, atuula tutuula. Then Dr. Cyprian Kizito Lwanga ayita Cardinal Emmanuel Wamala ayanirize President Butongole. Bw'amala omwaniriza, Dr. Cyprian Kizito Lwanga ajjayo ekiwandiiko kye twabaze nga kikolokota Yoweri Kaguta Buhabulwa Museveni okutulugunya amasasi okutta abantu okwali kuliwo ng'ekiwandiiko kuba kyali spot on. Dr. Cyprian Kizito Lwanga obuwombefu obuyitirivu ayimirira asoma ekiwandiiko. Ssebo w'ekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni, twagala okwebaza olw'okufuga Uganda obulungi, waleeta emirembe, era emirembe egyo naffe tusobola okutuula ogiteesaako, era twagala okwebaza kubanga amasasi tegakyavuga, era ssebo olukiiko luno twalutuuzizza. Lwatumazeeko obukadde 360 twakuŋŋaanya 180, jjukira watuwaayo 10, naffe ne tujjamu 8. Ono yaleeta zino zino, naye tukyabangibwa. Tubadde tuteesa nti olukuŋŋaana luno olwa Interreligious Council for Peace lutuulenga buli mwaka, naye ssente tetulina. President Yoweri Kaguta Museveni asituka bamuyita ayogere. Neewuunya ye Dr. Cyprian Kizito Lwanga okusoma ekiwandiiko ekirala ennyo ku ekyo kye twabaga nga kiwaana omuntu kimutendereza, kyokka nga kye twali tubaze kyali kimucriticizinga. Neewuunya obutiitiizi bwe n'obunnanfuusi bwe, era nze awo we nasalirawo ne ŋŋamba sikyaddayo mu nkiiko ezo. Museveni bwe yayimirira yagamba Cardinal Emmanuel Nsubuga kwebaza, bannaddiini mwenna mbebaza okuba nti mutegesa olukuŋŋaana luno, bansomedde ekiwandiiko baŋŋambye mukyabangibwa meka 180, ezo nja kuzibawo. Olukiiko bamugambye mwagala lubeerewo buli mwaka nti ezo nja zibawanga mutuulenga buli mwaka. Era enkiiko ezaddirira tezaddayo ku Popolo, zaatuulanga era zituula mu Nyunyu. Bagita Speak Resort, Imperial Resort, Speak Hotel, Speak Resort Hotel mu Nyunyu gizituula ewasudirwa Paleria. Neewuunya era bwe nalabye kino nga Dr. Cyprian Kizito Lwanga asoma ekiwandiiko
ekigamba nti okulonda kwandyongezeddwayo era basaba nga bannaddiini okulonda kwongezebweyo, constitution ekyusibwemu, president ayongerweyo emyaka. Bwe nalabye nga banne bakyegaana ne ŋŋamba kalabika kaze kazaale bayakayonka buyonsi nti bwe muba mubaza ekiwandiiko ye asoma kirala. Era Dr. Kazimba bw'abanga asazeewo okumunaabira mu maaso asijja kumwewuunya kubanga nze kye nayitamu nanyiiga ne ŋŋamba sikyaddamu kutuula mu nkiiko za bannanfuusi. Obubanza obunanfuusi ng'ombamba ku nsonga erekawa abantu abo babiri Namirembe versus that is Rubaga abeesootinge. Dr. Cyprian Kizito Lwanga kye kiseera omanyi tulina to tell the king is not dressed. Lwaki buli kiseera gw'osoma ebiwandiike ebifudde? Mu 2009 watusomera ekiwandiiko nga kiwaana president kimwebaza okuleeta emirembe ate nga twali mu masasi. That time twamissing a great mark because of you. Singa wamusomera ekiwandiiko ekyo n'alaba emitima gyaffe bwe gyali girwadde naffe ffennyini batubetiyagaasa amaaso gatuluma tumwesangula, singa wamusomera ekiwandiiko ekyo I believe things would be different. Naye lwakubanga watiitiira oba wacompromisinga n'osoma ekiwandiiko ekiwaana nakati ku luno era osomye ekiwaana tolabawo na buzibu nti bongezeeyo okulonda nga ne sente zimaze okwonooneka. Dr. Cyprian Kizito Lwanga, sober up. Oli musajja mukulu tumanyiganye naye ndowooza kyekiseera okola ekikusuubirwamu okusoma ebiwandiiko ate banno ne batandika okubyegaana. Nze kwolwo lwako omanyi bagenda okusoma ekiwandiiko PGB yali eri wali nga osituke oyagala kuba president sasi osituka era nalina kutuula mu ntebe yange tosobola kukutesakwamberegenda kubuuza lwaki tebakolawo ensasaga ndi mulabufu mu ssomero nayitayo agakozeewo akatiisa kiyinza okube gwe kansoke kubuuza wali ogezeko mu State House essimu yo togenda nayo bazibajjako olwo lwe batuyita ku dina State House sebe essimu twazirekawo neŋŋandize akati okumalako emirembe kyange ate essimu yange ate era bwe gwasooka ogendayo era bwe gwasembe nagamba sikyaddayo kamuze bakwita toddayo. Ngenda okutuuka wali batuyita ffe dina, ngenda okutuuka wali ono omusiyaza atudde wali ono omubbi atudde wali oli mufere nenga nti kaziteewo mbeeya ebyo sibibeeramu. Nga mmaliriza ngamba bwe nti abeeraliikirira bannaddiini ku top kizibu nnyo kati okuinfluensinga bannaabwe wansi. Era olaba bw'obadde olaga mu clips ng'abakatuliki bangi bavuddeyo boogera birala. Archbishop Ssaabasumba naye ayogera ki birala. Nolwekyo ekyo kireme kubeera biza kubanga kati wadde munnaddiini abeera ku top naye kizibu nnyo okuinfluensinga banna bamwe kuba kati buli omu ategeera bino ebyokugamba nti paapa yasalawo ebyo byaggwa kuba paapa bakizuula ne bamukubako bukubiki Musumba Moses Amaliza mbagamba wadde tugenda mu kalulu naye temwerabira kukola. At the end of the day bwekanaaba kalulu ekawedde mulina okulya, mulina okusasula renti, mulina okusasula fees, mulina okusasula amabanja, mulina okusavisinga interests mu banka ga, mulina okusasula amalooni. Nolwekyo temwerabira kukola nga moto ya Delta TV bwegamba Delta TV tukole mukole. Nange enkola bw'oba oyagala nkoko broiler mu bufunze musumba oba broiler, essimu zange ziri 2 077 2 479 386 077 2 479 386 ne 0702 19 65 0702 19 65 ate woba olina enkoko zo nga zibiika oyagala tukwaluliza amajigo gatuleetere tuli wali Kawempe otuuka ku poliisi kaboda onookabuuza nti ntwalewo pasita male kakuleeterawo 1000 ate woba oyagala emmere ennungi quality jangu Kawempe kutaano kubatuludde empeererwe mu kkoona lya Kiganda male quality portland animal feeds Musumba Moses
nkwebaza nnyo naawe okubeera nga